Tabi ya Chalise yeiso omukozi mukolero lya majani kasako okumpi ne Lugazi asose kwegana TV ne ufa Abatuuze be bamukutte nabyo lubona nga bikukunula mu nsiko. Bia TV ina kishude mukozi kwa mukwate ati zabanzisa wano saza ya kusikia makusuwa kujayo ee wala ya ngamati wazo mbule nga natusa saza agenda kujayo wala ya mantubanja natuka neba mukwate neba mukwate. Choka bwa muisiza mwempi na kirizanti ya badabi bie kuchalo nga bia Mutuuze ya tegereke seke ya shadia gwe bakola na ye kitu sio yangu wata wapi kitu kipa tukua hata kitu ya mutu wa mutu hii kitu sio yangu hiki viko ya nani hanya sisi kanuni kitu sio yangu ya nani. Hata mimi hapana jua. Bamukwatidde ku kyalo kikawulo kumpi n'ekibuga Lugazi era TV gyasangiddwa nayo ebaddeko amannya ga Hassani. Babadde bakyamuyisaamu empi ne balabanga ayambadde essaati endala bwe batyo ne bongera okumukuba okutuusa lwakaabye n'abeegayirira mu Luswayiri. Mutukua mimi kasaku huko muuliza mutu hii ilikuwa yeye iko anatoka kwa nyumba sawa ngapi. Ayogedde gye yajja ebintu bino ekikakasiza Abatuuze nti yabye bibbe. Baasoose mwegaana ate twagenza okulaba tugenza okulaba nga yeeyo bibbe. Okusooka. Mu ngeri y'emu omusirikale wa poliisi e Mbarara akutte omuvubuka ategerekeseeko erya David n'amusiba akandooya ng'amulanga ku bba leediyo n'ekyuma ekikozesebwa mu kubajja byamusibye mu bulago. Abasuubuzi n'abantu abakedde okukakkala byejaabwe bamuyisizzaamu empi ku miguwa kw'abadde akaligiddwa ng'eno bw'abasaba sigala agw'aba agenda naye mu kkomera. Omusirikale yakutte omuvubuka ono agamba nti bwe yamaze okumenya ebbajjiro lya mukama we n'amenya n'akaduuka akalala ne yeenywera ku soda okweweweezaako. Katukuba geeti nadda munda eri nadda munda eri kati n'asinga lumu najjadda n'abuuka geeti n'agwono nga wetuli tumukwate ne tumusibe emiwonesawo yakakati akyaliwo. Abamu ku bakozi banne bayogeddeko n'omusasi wa ffeero oluvannyuma ne bamusumulula ku miguwa ne bamwongerayo ku poliisi. Mukasa Kivumbi yakusakidde eggulire lino Kulabukedde TV.